Bana Uganda ensana fuzizo baganda bafabali emolo mulumbidwa drone zino zemulaba ziri biri zegoberegana na ezili kaka moto kemabega akaziwerekera zino nga zijude t-shirt zeni ale mungawe muzirengera baganda bange na ekikwase na ku drone eno eno gemulaba eno yoteri mu t-shirt elimu abasajja abali mu ngoye zaleya ngejude emundu nga bazikutte drone endala zijja tutegezeddwa abana mwena abali emolo Museveni akozesezza chance eno nga tuli kungubagira bannaffe banange ne bayiwe ensanafu ziyise mwena mwena alabye video eno gisheyalingirako baganda bafa abali emolo tutaase gwanga lyaffe abatuuze we mulaba ku drone zino banange muzoche tuziyiseko katikamu ku lugudo oludda Arua zigenda molo na ye drone yene ndaleno tujiseke elimu mundu zeko beregana zizo tezeta muziraba ziri bili teziri kweta tubegayiride sharing a video yeno tutase kubana fe banange omutemu baganda bange zezine drone zino mbegayiride arabye ku video yeno tojitulira tesesa tena kuwaza wabula tutase okugema kusingo okuwonya zizino baganda bange zizino zino ze drone UBA no bina bibiri chinana biyo ne bane muzetegereze mbega iride zizo ze goberegana zirumbye molo zirumbye abana basigadde molo mwena mubera alati.